Bikula Daniel Yesula ya kuminemu Orunyiriri oruwa satumebili Daniel Yesula ya kuminemu Orunyiriri oruwa satumebili Ichigambo cha katuna chogera Tinabo Abali kolobubi Ngabaleka endagano Aliba chamia chamia no kwegoza Bali chama chama ngabegoza Ngabali ngabali kuchitufu kumbe bachama Bobo chabi kulanga tona zula Daniel kuminemu asatu mubiri Peji runana chenda muhimu Yoruganda Yoruganda ili peji runana chenda muhimu Katinonya punonya peji runana chenda muhimu Njagalo makingoru njiriri oruo Nabo Abali kolobubi Ngabale kenda gano Aliba chamia chamia no kwe gonza Ye pati oru njiriri etatela kusomebu anyo Pati esomebu anyo yenu Na yaba antu Aba manyi katonda wabwe Bali banamanyi Bali kole ebyobusira Na yabantu Aba manyi katonda wabwe Bali banamanyi Bali kola ebyobusira Makinga bulungi olunyiriri olwo Njaddu sharingako okumala akaseera Nalubikulako Nalutandika ku Sunday Njagena nga nduogera kumpola Kubakati buduwe nduogera kum Mpuliranga Echigambo cha katona chesera Mutwe gwange Echisoso kusala mutwe Chigama ntolekanga ndagano Buli muntu mulokole Tuli balokole Na yate Buli muntu mulokole nganye Fubanyo Obulokole buo Endagano je wakola ne Yesu ojinyweze. Waliwo abantu bola banga muli mukubo lyerimu. Nenga tibagenda kyolaga. Si buli gola bakuntebe road nti abagenda kuli nyanyonyi. Waliwo bola bakuntebe road nga bakomba katwe. Iranga yebo atu ukeka tuwe kuntebe rodi yaba comfortable. Abare baku kumachibuye. Enelojiraba angesaze round about unoga ntewa geze ntebe. Nga akuma uwasi kumasanyalazi. Abare baku yongere wali waguru kuba 7 days. Abare baku ukiradara kustera kuna jana akumbi. Abare baku vira muwali kupida. Abare Freedom City. Abrebe yongera yena masuba ku stage. Nona banga be yongera yo kumbe bagenda bali mu rubigi. Nebe yongera nenga bakuma wazana. Bo vira mwe wazana okandi bano bagenze entebe olina vira mu kulubowa. Abreba vira mu kumukaga. Bagenda bavam batono nnyo bola bakwentebe road. Ababa bagenda okuli nnyonyi mu bulokozi buno tulina abantu bangi mu kkubo naye nga destination yaabwe siguru endagaano ze baakola ne Mukama si long term agreement tebalina covenant ya guru baagala yo bintu bitono era bambola babe chanzi Ngabali ku capacity ya waguru baweereza basumba kanulabanga yawambagatana n'ebintu ebirala obanga mukiriza munno naye ngolaba yawambagatana n'ebintu ebirala abalala bayajja mu Yesu nga yagala duuka nga destination ye duuka abalala jamu Yesu nga yagala mwami nga anoonyeza omwami abuze abadde mbayaye bereere
abalala jamu Yesu ngayagala mwana era omulira nga omwana we asinze Yesu irwakito kyasaba nani munaye omwana atembadde ku mwana Sunday neyita Sunday dako nga tokyasaba twakulinda ku Sunday tuwajja ani munanga omwana omwana niwuyita we Sunday biri luli wanga nti omwana ate kati nga tewazendi olwo omwana nsaba Katonda mu kusoma kw'olwaleero oyige tobangayo naye ekintu ekisukkuluma Yesu.